Ekitongole kivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga Uganda National Examinations Board UNEB leero lwe kifulumizza ebyava mu bigezo by'akamalirizo eby'ekibiina eky'omusanvu ebyatuulibwa omwaka oguwedde. Mu kwogera kwe Minisita w'eby'enjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni yenyamidde olw'engeri ebigezo bino gye biteekebwateekebwamu. Kyagamba nti kittattana ekitiibwa ky'obusomesa n'ebyenjigiriza byonna okutwalira awamu. Agamba nti ebikolwa by'okubba ebigezo kyennyamiza okubanga bitandikira mu abo ababiteekateeka bennyini okusingira ddala nga beeyambisa babikuuma. The common forms of examination malpractice being 1. Posting specific invigilators to examination centers as demanded by school directors. 2. Posting invigilators to the very same schools where they are teaching. And 3, posting fewer than required numbers of invigilators to an examination center, thus having some examination rooms not being supervised. Ensonga eno eyongedde okukkatirizibwa Profesa Celestine Obuwa, ssentebe wa UNEB, bw'ategeezezza ng'abakulu b'amasomero ne badirekita bwe beekubana n'abakuuma ebigezo okubibba mu ngeri yonna gye baba baagadde. When examination distributors deliver the question papers, envelopes to the center, the head teacher, working with already corrupted and compromised scouts, cut open the envelopes and access paper for the purpose of assisting the candidates before or during the examination. Okusinziira ku Obuwa, amasomero okwettanira okubba ebigezo baba bayayanira ky'abayizi baabwe kufuna buna, bw'atyo n'asaba Minisita ettukiza ekiteeso ky'okufuna engeri endala abayizi gye bayinza okugerekebwa nga bamaze ekyomusanvu okusinga okwesiba ku kya grade oba obubonero. In 2021, the board presented to you a proposal to change the reporting of the results of PLE to get rid of the aggregates. Mama, I now pray that you allow the board to reintroduce this proposal for possible approval and implementation. Minisita era alaze okutya olw'ebitongole by'ebigezo eby'obwannannyini ebimeruka ensangi zino awatali kigendererwa ky'amaanyi, bw'atyo n'asaba Minisita okubyekenneenya si kulwa nga bizalira eggwanga akabaate mu byenjigiriza. Therefore, I have asked the Permanent Secretary of the Ministry of Education and Sports to diagnose where the loopholes could be in the practice of examinations bureaus. District okuli Kisolo, Kampala, Mukono, Namutumba, Kasanda, Buyende n'endala ze zinookoddwayo mu ezo ezisinza okulabikiramu emize gy'okubba ebigezo. Ministry netegeeza nga bwesigazza ebigezo by'abayizi abateeberezebwa okuba nga baakoppa okutuusa nga bazze okwewozaako. The board will withhold the results of these affected candidates pending completion of our investigations. And where there will be a prima facie case, the board's tribunal, the Examination Security Committee, will accord all the affected candidates a fair hearing before making the final decisions. Ku nsonga y'abasomesa abeebulankanya oba aboosaayosa, Minisita asabye buli muntu okuba omukambwe ku nsonga eno nti tekikola makulu omusomesa okusasulwa omusaala kyokka n'atasomesa bayizi. Teachers who continue to receive monthly paychecks from the taxpayers' money but are absent from duty must be asked to choose whether they want to remain in the public teaching service at all or altogether exit and use their skills elsewhere. Bw'ati asabye abakulu b'amasomero okweyambisa tekinologiya omupya okulondoola n'okukwata ku nkoona abatagala kusomesa ate nga baweebwa emirimu. I'm tasking the Directorate of Education and Standards to make use of the technology that the government has heavily invested in to monitor teacher presence and teaching in the classrooms. Okusunsula abayizi okuyingira siniya kwa kubaawo nga 12 ne 13 omwezi ogujja, olwo nno olusoma olusooka lutandike nga 2 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV. That very big success. We congratulate UNEB for acting according to the roadmap.